Mulio mutie abasami bagwe abali ku ABS TV mwesi mbaheza ho imutubonera mutima nafuna ku TV efeino ameta ni so jambo leti mwana wemwe ndaheke ndulukano olivaluti aholola ahira eyaka aholola ahira eyaka lukado kukefabola bati o isekezi omundu ahwa tulirembosi ahira omundu awolera nayo musirifu. Kino kitegeeza mu Luganda nti omuntu akolola asinga omuntu eyeetakula. Kubanga omuntu bw'akolola kibategeeza bano kiri nti omuntu bw'aba akolodde abalinga omuntu akwatulira ekigambo, akubuulira ekintu oba ensobi z'obadde okola, n'ozivaako okusinga oyo omuntu agenda okusiriikira ekigambo ekyo mu mbeera y'okwetakula, osigale ng'okola ensobi ate ye mu kumaliriza ng'ofunye eki ekizibu. Kasame bagwe. Eni hawa waduka dole fuda dole luno, amulongi awani ni mwesi mwesi. Mwesi.